to lifestyle, nsubira muri bulungi nyo. Olutalo lwa mabaala ne COVID. Longedde okutabula embeera, longedde okufuuka ekizibu. Fena tuli mu mbeera nti eggwanga bagenda balita. Ebifo ebisinga kati biguddwawo. Zikasino zikola, zazemu, nga kuminanya zigenda kuba zikola, jimu, zitatuzo kubanga zidukanya emirimu gyazo, ama restaurantsi. Businesses singa obungi 80% to 90% zezaddamu okola. In fact, ekitanaba kuddamu y'endongo, amabaala, n'ekyekirala. Endongo, amabaala, byebyo, ne kafyu bye bikyaliwo, naye bisigadde bikola. Bwe batadde wiki eno minister General Luther Cheng ne timu ye abakola COVID bwe basumulude batutaddeko abamabaala ab'endongo ne baliko okukuluma nnyo nga bw'okiwulira bano ekyo kyongedde okupikibwamu omuliro oluvannyuma lwa Bebe Cool okuvaayo n'atabukira aba gavumenti n'abekuusa ku nsonga za COVID ng'abagamba nti bannange muganya okutaba bala naye church zemwata zisiga COVID n'okusinga amabaala okusinza ku Bebe Cool yabadde akola interview ng'agaza kunyonyola ku bulamu bonga abayimbi bwe bayiseemu mu period ya COVID yono. Bebe Cool yatugambye nti currently endongo tekola, tayagala bate mabaala just for drinking. Perspection mwalabire bala agamba nti ebbaala zino zemployinga abantu bangi, abaana n'abantu bangi abaina currently abatalina mirimu olw'ensonga nti mabaala magale. Takkanya na kyakugula bivulu naye agaba bagula amabaala. Obuvulu obutinti nyo obusookerwako busobola okuteekebwa mabaala abantu baddemu emirimu gitambule, abantu baddemu babereberewoko ne kasente. Agamba nti embeera eri mu church teyawukana nnyo n'abereberera mu mabaala. For example, ekyokulabika kyeyakuwadde nti mu church ezi bashaking engalo bw'otuuka ku balokole beegwira ng'emizimu gibakubye n'ebirala bibeerayo. Entula gye batula mu kyaki teyawukana nnyo n'entula ya mabaala. Akakizibu okupipera mu bbaala nadda mu kushekinga engalo n'abantu abalala buli omu abagenze kufokasinga ku kyamututte. Ekyokubiri agamba nti sanitizers ze baddaba obunaabi mu churches akano kanyumidde nnyo mu bbaala bo banyanywe. Agamba nti sanitizers zikolebwa mu nguuli wala jine bidala. Kati bwe kibanga buli kanaku omuntu abeera mu bbaala sanitizer n'aginywa enguli n'aginywa abafunye sanitizer ey'oku mubiro olwedde kiba kitegeeza kiti ebintu ebyekuusa ku COVID aba agenda kubijjanjaba kuvyaddala lubuto munda kunokonda konna mpaka bweru. Kati agamba nti practically talaba nsonga lwaki gavumenti ekyagaanya okugula amabaala yandibadde gagula bwe kibanga akedzi bwe kibanga kyaki ez'obutale bw'omubuulo byonna biguddwawo. Babigule sira kuba tibaagala kunywa kunyinguuli wabula bagagula mabaala for reason nti baagala abantu baddemu bakole. Abantu bangi nnyo abalepudi mabaala ago abatakyalina mirimu yadde. Gavumenti yes yeyongere ekkati z'egamba nti amabaala ng'onaagala obugogero fuuka ama restaurant. Of which facts are nti amabaala tegagula amabaala agasinga magule mu bubba era obwenge bagunya mu bubba oba okitegeera bagunya mu bubba ebyo nebikola ki ebitambula. So Bebe agamba nti it's high time amabaala bakagule performance entoto nozikolebwe nga mabaala n'abaana bangi abali bakolera amabaala emirimu gidemu gitambule ebintu bisobola okubanga bibatambulira clear ebintu bibeere very okay. So bwe gutyo bweguli bwewulira nga abasubmission ze wulira ng'endowooza y'entuufu era owulira nga alina point gyawa gyageza okubanga throwing ahead gavumenti gyeyali etunulamu naye gavumenti yekyagaanye amabaala okugata ekyalina byekyabaza nebyekyalowoozaako ebikyalina osooka okukolebwa oba okitegeera. Naye nga casinos era liringa bbaala gyms njawulo ntono kwegamba kyasaba babate balabe tekiddako. Olwo yafunye obuwagizi bungi okuva mu bantu social media neekwata omuliro Bebe ayogedde naye nga bw'owulira ensonga ye sabuya ebakubadde ensinga zibongereza ate zazeemu lockdown zikaatiriza gwa mabaala ge galeesa ate COVID obungi ate Bebe agamba nedda si bwe kiri balimba babate. Kale kadulabe tusubira ne bajjagenda abatambula mpola kyentumanyi anytime tusubira ebbaala bayinza okuzita ne bwakubadde
COVID ya linya mwini nyate, COVID muji mbatu, adaba nufa COVID kati. Muti li mnyonyo nyabatu wafidu na COVID. Awa munga nukupenya tibate gede COVID ya base. Nze wa sio kandu.